Bannansi ba Tanzania obukadde 29 babukeereza nkulu okusuula akalulu lwa okulonda pulezidenti waabwe addako. Abeesimbye bali 15 okuva mu bibiina by'obufuzi 15 ng'okuvuganya okw'amaanyi kuli wakati wa pulezidenti aliko John Pombe Magufuli owa kyama kya Mapinduzi ne Tundu Lissu okuva mu kibiina kya kyama kya Demokulasia na Mawelendewo. Magufuli agalaisa nti akubiriranga kyekisembayo ekyemyaka etaano ekyayise eky'okumaliriza okutuukiriza ebigendererwa ebyokufuula Tanzania eggwanga erinywevu mu byenfuna. Janet Mbizo Pombe, namba yake ya kitambulisho cha mpiga kula ni T. Ebifo birondolwa biguddwa okusaawa emu ey'okumakya nga baziwoledde saawa 10 nga baggaddewo. Akulira akakiiko k'ebyokulonda e Tanzania, Semistokose Kaijaga ategeeza nti akakiiko k'ebyokulonda kokka ke kalina obuyinza okulangirira ebinaabivudde mu kulonda. Kyokulonda ebinaabivudde mu kulonda bwe binaalangirirwa na Deputy Pulezidenti lwanalayizibwa.